Tasa Makago. Nkukulisayo nyo ne kwebaza kumanga ochali ku program Tasa Makago. Kati yongereyo nensonga za salongo mugwanyi. Kodi. Mkwano. Oje aliyo. Desire. Okende kunywa kachai. Eh? Katika uvini? Ndi. Uli otia? Jendi. Kati oti ndechi? Tewali. Kati uli otia iwa gambo genda kudieni. Mbulira mwenso nga ziri ziti? Mbulira bulonji. Chicho uli o bulonji? Nti kubira sega nyenti ita nti kubira nganyo kugenda kudieni eh? Naba siri mwana wawana. Kubira nakiriza. Tingende bankebizi. Kati uli otia iwa gama mbuno? Ogende kudi muri owulirota ebagamba nti no wandibanga toli mwana wa wano mpulira bubi kye kyalete kino kye kyavaako gamba nti no wandibanga olabika toli mwana wa wano mama kwogera mama o mama we yayogera ati kubanga atugabanya nawe yali akugabanyizaako yagabanyani bagenda bange bali abalala Aha, Brenda. Bichi bichi ne tulaba nti no bagena kate kaunga akakwa kirizo rwa kwa bachayagalo lya center za fe konze kwe kugamba kwe kuba ko surprise ne okukubira simu kuba bali tebachisubira nti no tusobola okukiriza according li kungeri jetwali tuganye ati nga nengeri yali etuganyisiza yali ingeri je bachileta kuba omuntu akusangeri kuba singa bantu za bulungi ne banga managa watu gena kola kino ne kino ne kino nandikiriza nga bankute bulungi Naye nali nva wange nga nzize babuuzaako. Malaya gwe biki biki mugende basenga bange nali ngeze na babuuzaali waggulu. Ne bampisa bubi nnyo engeri batakwatagana na maama baali bakedde kuyomba kati nze ngendo batuukako obusungu bonna bonna baabumalira ku nze. Gwe malaya gwe sifa abazaale era ffe toddamu tuyita ssengaawo biki biki ne banangira bingi nnyo nnyo nnyo. Naye olw'obukakkamu bwange nagende wa jjajja ne muyitiramu ne mugamba jjajja basinga baba mpisiza ebatine bati togenda kuddamu kundaba nga ngenze mu bo kati wano mu kugenda mu bijja atakkiriza musaayi biki biki tetugenda mukwasa kintu kye tujja zirya paka zonna zonna we banawulira nti no bakalidde kwe kusalawo okukubira essimu ne nkugamba ojje tulabe we banaatandikira ato zirya waline kubeerawo kyekwaso kirala kyonna surprising Yenze wencho, mamanyo soka kulowoza. Okay, naga wakatufune muganda wa mulala. Lwaki mwamaze ne mutula ne mwetesa bulungi nnyo ne mumpita. Enwe, kwe kyavudde, ya, naffe twafunye aboogerako naffe olw'ensonga twasooka ne tugaana, naye bwe kale naffe twafunye abatukansolinga, ne batugamba osanga kye kijjo tukolera. Nafine tusala huko kubira. Olowooza kyava ku kyo okulaba nti nno basenga batandika okubatankana nti nno temuli baawo. Anyway, entabankano ffe gye tumanyi kyava ku mama waffe ne taata waffe naye taata waffe we yafiira ffe twaliwo wano eno naye Waitawo kaseera katono na fate ne batanuko tugamba tulebeka tetuli ba wano tukole ki tuveewo tugende kati mwene muwulira mukyamu olwo ani atandika ebyo bagamba mulabika temuli ba wano era basenga abaffe be baabitandika ne bagamba tetuli ba wano biki era bingi era kyatuyisa bubi nga ffe abaana olw'ensonga kale tweyimirirawo ffeka Kati mami wa mwe ya chogira kuchu. Mami wa fe ye kale. Oba nchogede na ancha.
kuba ikale mami wafa ateye obuzibu bwayina ayina obukyayi bungi yabakyawa nnyo olw'ensonga tebasobola kukwatagana ate n'ekirala kale bamuyisaamu nnyonyi amaaso nga tata afaafudde neyeekyawa n'atuuka n'ekiseera ne wanene ne bakola kyo ne bamugobawo kati abeerawo abeera waabwe wa jjajjaafe omukyala amuzaala abeerayo eyo kwawudde kakati gwe owulira wandyagadde obeere wa famire eno wandyagadde eby'omusaayi bikomewo ng'oli wa famire eno ya nandyagadde bikomewo nga ndi wa famire eno olw'ensonga taata wange ye nga ye nze wadde baŋŋamba nti oba siri wa wano naye taata wange yankuzizza omusajja akuzizza ye musajja yabeera taata wabula saazadde kati nze manyi ye taata wange olw'ensonga ye yandabirira paka we yakola ki we yafiira nga tanneegaanye ya bekigambibwa nti no gwe baali bakulazeeko ewalala ekika ekirala kituufu enwe nange mpulira biwulire oba bandagayo nga ndi muto nga simanyi kwogera awo simanyi kuba nange nkuze bukuzi naye nze naye nga wootandikidde okutegeera tolabangako walala gye bakugaba nze nange mpulira biwulire bagamba bakulaga ewa jjajjaawo mu kika ekirala nange nabiwulirako nze ne taata wange ng'akyaliwo yakola ki yabimbuuzaako olw'ensonga be baabimugamba era bwe yabimbuuza siina kigambo nakimu ku olwo kye namuddamu kuba nzijukira nali mukuba masaagi n'abimbuuza naye nasirika busirisi siina nekimu kye namuddamu era naye talina teyazzaako kyonna anti kubanga maama we yagamba tubangako kyokyogerako aa era kati ndi muntu mukulu wadde yali yeba yaŋŋamba oba biki era kati mansobola okukyogerako naye talina newanaweyansaayi biddanga ddala toli waawano n'owulira otyawo n'otandikirawa enwe sisobola gamba mbu njawulira bwe nti nti oba ki olw'ensonga simanyi bwe kiwulika mpoziko nga kimaze kutuukako naye nga nina ye nkyogere ntya nina baganda bange wadde baŋŋamba embusiri wa wano bano baganda bange ate nze gwe mmanyi nga muganda wange yoyo gwe nvudde naye mu lubuto lwa maama wange so kati ne bwe bikomawo nga siri wa wano wano waffe we nkulidde we mmanyi ate era baganda bange we binaaba bikomyewo nga bo ba wano era nina kubeerawo nabo wano eno ate abekika bwe banaagamba nti oveewo ogende si baakika wano ŋŋenda sigalawo lwa baganda bange weba bikomyewo nga siri wa wano ŋŋenda kubeerawo lwa baganda bange ate baganda bo nabo webanaakwefuulya ne bagamba genda toli muganda waffe tebasobola olowooza abantu bafuula waliwo olina mukwano gwe yali akwefuuliddeko olabeeko omuntu eyefuula enwe okwefuula sifunangako omukwano gwange nanneefuulira olw'embeera zange era ne baganda bange tebasobola kunvaamu nze ekyo nkyekakasa naye bwe banaakuvaamu tompita kale ne bwe banaavaamu nze ndi mukazi muwanguzi sisobola kulemererwa nsi eno Daphine lwaki mwatudde ne mweteesa ne mumpita twatudde ne tuteesa ne tukuyita olw'ensonga tubadde tukooye kale ebigambo bye tuwulira nga tuyanga tubikooye twagala naffe tuse tulinga etandika ekintu kyaffe tulekera okuwuliriza ebigambo okuba naffe ebyokukola tulina bingi tetugenda beera ku kintu kimu kyokka so tubadde tukooye ebigambo nga twagala tutandika okukola ekintu ekyaffe bigambo ki bye mbadde mukooye anti era ebyo nti nno musaayi tetuli baana ba waka ebyo byonna tubadde tukooye bbiwuliriza naye ebintu ebyo byava ku ki ebyogamba muno temuli baana baawa biro ebintu byonna byava ndowooza tugambe okuva dadde we yafa ebyo ebintu ebyatandikira ne batandika otugamba nti no tetuli ba wano kuba okuba twatandika obagamba kale ku bintu by'olumba ebintu ebityo atandika otugamba nti no tetuli ba wano twetaaga osooka okugenda ku musaayi tebagenda tuwa bintu nga tebanaakebereza oba tuli baana ba wano kuba tebaagala tuwa bintu byabwe nga tebabiwadde abaana abatali ba wano
Kati mulimu ene muulira motyo buli baba gama tino temuli bawana. Era tuulirawo bikitukosa. Kati gwe wandyagadde eby'omusaayi bikomewo ng'oli mwana wa wano. Baba basenga bakutama nnyo famire eno tujyagalira ddala. Famire yantama naye ate nkikola on behalf of my dad. Kati singa bidda nga toli mwana, you are not the daughter of your dad. How would you feel? Webina bikomyewo nga siri wa wano. First of all, kye mmanyi nti ndi mwana wa maka gano eno. Era n'ebinaala nga bikomyewo nga siri wa wano, baganda bange we bali bajja kubeera nange. Anti ab'ekika bajja tuula bagambe nti nno Daphne agende tajja kubeera wano, n'owulira otya, onootandikira wa, obulamu onoobutandika otya? Ekyo tekijja kubeerawo olw'ensonga bo bennyini baatugamba. Bwe banaaba batukebeza nga bamu tuli bawano, abamu tetuli baawo, abanaaba nga baawo baganda baffe tebajja tugobawo muno baganda baffe, tujja sigawo kwalira wano eno we tukulidde. Anti abantu beefuula. Abantu beefuula, bwe banaakwefuulira onootandikira wa? Njagala obeere ne plan B singa baba bakwefuulidde. Era nange njja kwogera nga muganda wange, ndi mugumu era ndi muwanguzi, buli kimu era kiggwa. Saa ebikomawo nga oli mwana wa wano. Wandyagadde bassenga bakwetondere, wandyagadde famire ekubuddeebudde etya singa eby'omusaayi ebikomawo ng'oli mwana wa wano? Embarrassment yonna gye babayisizzaamu nga babagamba temuli ba wano. Eby'omusaayi binaaba bikomyewo, sijja kwetaaga muntu n'omu kunneetondera kuba nange kyenfa kufuna responsibilities ezo daddy waffe ze yatulekera. So I don't need any apology from them. Kasitamba nga ndi ne baganda bange, sirina kirala kye mbaagaza, buli kimu kijja bakiwedde, buli omu ajja bakola bibi. Desire, lwaki osazeewo genda ku DNA? Sazeewo genda ku DNA olw'ensonga nti neera bassenga bange tebalina believe nti oba daddy wange oba yeyanzaala. That's why nsazeewo ogendayo. Kakati ebyo tunaagenda ku musaayi, eby'omusaayi ne bidda nga toli mwana wa wano. Tizaaya, okyali mwana muto, ogenda tandikira wa? Onookkiriza ogenda mu kika ekipya maama wo gy'anaakutwala? Sijja kukkiriza gendayo olw'ensonga nkulidde wano, mmanyi nti neera daddy wange yeyanzaala, yankuza okuba paka we yafa, era nga nkuze ne baganda bange be mmanyi. Sijja kukkiriza genda mu kika ekirala mu bantu be sitamanyi. Ate kaakati bwe banaagamba nti toli wa wano, maama wo n'akkiriza nti olina ekika ekirala, n'ababuulira kati bali ab'ekika eri kiri ekirala ne bajja wano ne bakunona, nagamba banone omwana waabwe, onoogaana? Nja kugaana. Ensonga za senior citizen Ssaalongo Mugwanya wali ensambya bwe zikyayimiridde. Katumulemu katono nnyo, tovaawo. Ochalaba program Taasa Makago.